Ba Uganda oba n'abamawanga amalala okubanga batuuka kweyembeera bw'otunuulira Jackie Chandiru n'embeera gy'ayisemu n'obulamu bwe yayitamu okuviira ddala mu Coca-Cola simanyi muganda wange ali mu control Fred oba osobola otuwa katambika Jackie Chandiru bw'azuuliddwa n'omukulu Balamu katusooke tulabe tubyogereko n'ebisigadde okuba ettooki mu bayimbi ba Uganda n'embeera gye bayitamu n'enjaga kyekoze abayimbi ba Uganda omwenge kigukoze abayimbi ba Uganda kuba kyakoze abayimbi ba Uganda amayirungi kyegakoze abayimbi ba Uganda amafuta kigakoze abayimbi ba Uganda kusabira manyinaffe Chandiru ngawe mumulaba agenze aterera mpola mpola naye kati sawa ya kati ekyetaagisa kumuyamba kulaba nti tumusasulirako ku biru ya medical treatment yetaaga buli mwezi sente ziri wakati wa kakade kamu mtwalo 8 milioni 2 na kitundu kusobola okulaba nga alaba kansala okulaba nga alaba abasawo b'omutwe n'okulaba nti ajjanjabwa ebirala byonna ebikyamuluma abamu bi sente yafudde etanafa nebaza nnyo omukyala Ruth owa Recovery Solution olw'obuyambi bwamaze kuba mukyala Ruth abadde ne Jackie emabega awo yali nayo okumala omwaka gumu n'emyezi musanvu nga Ruth amulabirira ku sente ze kuba ffena bayimbi ne bapromota twasooka ne twerabirani ne twerabira sister waffe twamwerabira so Ruth n'essaawa ya leero yagenze n'amufuna we yabadde nga tali mu mbeera nnungi n'amujeera n'amukomyawo mu maka ge amulabirira amujanjabe naye era yetaaga medical treatment yetaaga obuyambi obw'enjawulo so mbasikubiriza mwena buli alina kyasobola tukirira Pastor Bugembe Wilson yagenda okubeera ne mobile phone number n'ayina ebikalo ebikozesebwa mu bitwalire Pastor Bugembe bamusobola obireeta owange ne sente mbadde njagala nnyo Pastor Bugembe azitereke kubanga bw'anaaba tuziteresa wamu tujja kumanya tufunye mmeka banya abazitwadde which ejja ku mande list ejja kufuluma yabamuddukiridde abaana abaagala okumanyibwa mawulire tujja bafulumya which ejja so tulina wakati wa leero ne ku mande ejja okulaba ntusondera Jackie sente whoever has whatever you have let's fundraise and give back to Jackie she's such a darling she's in great pain but God is healing her and the doctors are doing a great job to heal her she has undergone a couple of operations but she says she's healing but she needs more medical attention she needs more counseling she needs good food she needs essentials abachala many essentials chizikitegeza so she's a girl she needs essentials so fundraise for her reach out to Pastor Ugembe reach out to Balam we shall do whatever we can to support Madam Ruth who has been a volunteer for the last 2 years she has looked after Jack as her own daughter and I appreciate Recovery Solutions and their directors for the good job done. I think that is it all. So those ones announcing her death, please, she's still alive. She's alive, she's in pain, but she's alive. Support her wherever you are. Reach out to Wilson Bugembe. He will be charged with collections. Other essentials you can look for me. We shall deliver them. Strictly there will be 2 people. We shall work with her family, a lady called Rebecca and her mom. And any other member of the family can approach us. So we shall hand over whatever we have collected by Monday next week. We don't expect press to interfere with to visit this home. So let her get the freedom. Let her get the privacy she needs. We don't need press, we don't need anyone. She doesn't need, the family doesn't need anyone to come where she is. Let her recover. Because some of the people who visit her are the source of the problem. Pray for her wherever she is, contribute for her. For her healing, she will be back. Come up, sir.
Okay. No, kati ninyo Fred. Oine chintu chotalabye mulangira. Nsaba mu second zezisemba yo omukona muwadde gwa kono. Njagala munayogana nga fetwogira omulage ewasembe diyo ddala bwabadde amwebaza omukono gubadde gwa kono mu kifo ky'ogwa ddyo. Obadde mulaba omukyalo oyo nja muyita mukyala y'omu ku bayimbi abalungi oba abaali abalungi awangudde engulize mukazi wato. Yawangula zit Grammy Awards na Oscar Award zijukirako emabegaawo. Mwana oyo Jackie Chandiru. Mwetegereze emimwa gye kakazi kato. Kimulaba ekyo kyali mukuwolaba asibye emimwa. Asibye bulumi omubiri gwe gwonna gumuluma. Awo we njagala wetegereze. Abadde ayagala mukwata gwa ddyo. Omukono gwa ddyo gwonna muvundu. Sorry. Kibi, mukulu Lugonvu. Njagala otunuulire abayimbi ba Uganda. Kino si ba Uganda bokka. Sagala kuulira muntu muwumba tutu asalira Jackie Chandiru musango. She is a victim naye si yeka. Waliwo ekintu ekigenda okwongera okutta bannayuganda. Waliwo ekintu ekigenda okwongera okutta bannayuganda nga n'omusiraamu kigenda mutta, n'omukatuliki kigenda mutta, n'omuloko kigenda mutta. Ze zino ze bayita energy drinks. Mulimu energy drinks ezirimu enjaga, mulimu energy drinks ezirimu caffeine. Bw'otunuulira mukazi wattu, tunuulira Maddox Ssemanda Ssematimba, yava e Sweden ne bamukwatira mu kiwunye n'akulabye mu kawunye munganya owalagi. Maddox, tunuulira Cutica ye, omuyimbi yali asinzizza eddoboozi mu Uganda ne bamukwata nga bba obutaala nga n'ebigatto bivunze. Tunuulira Cutica y'omutunuulidde, tunuulira mukazi wa Cutica ye Pretty Girl, tunuulira Anita the Diva yakavaayo njaga emufuukidde njaga, tuli mu ggwanga lya Uganda. Tunuulira omuwala Kemisera wadde yagamba kabadde kabenje agetulagalaga kikazi kyattu ekya cream kyataddemu akantu nekitalantuka omumwa nekigwasa fesi nekigikola ki kamiliyoni gw'oleseeyo. Abasinga tetwetaaga boogerera. Muze ready. Tojukira magulu bwe gamenyeka. Whitney Houston yali mu ggwanga lya America yafanjaga. Michael Jackson drugs, enjaga gye tukogerako drugs zetwogerako si ye n'ey'ekibaaba. N'ey'ekibaaba etawange. Eyo nafunye abasajja bano abaana beekuba enjaga. Nze mukulu Lugonvu nakulira Luzira. Bakadde bange gye bali nalabako omuvubuka lwakuba afaananya mukwano gwaffe gwe tuli naye baali bamuyita Bob. Bob yava ku ssomero n'atandika okunywa enjaga nga bagenda mu ttaka lye butabiko mwalingamu obusakasaka nga beekweka omu ne banywa enjaga. Yali asomeranga mu prisons kuba mu prison mulimu primary. Bob n'agwa eddalu erya ddala kati mu kumukwata wano yalina amaanyi mangi okugulu ne bakuwogola naye baamujjanjaba be butabika mbeebaza naye yajjamu obulema obw'olubeerera Bob kati takyesobola nga bwe yali. Njaga eyo ey'okunywawo gy'ogamye embusimbi kati egyolabange Bob yagwa eddalu ne bamutwala e butabika okugulu bakuwogola kati kulema. Lwaki oba tugambe nti ze fesi zirabika oba basusa baserebu waliwo agayitingana ku lwaleero nze gye sitambulira nnyo nti omu ku bayimbi be twetaaga okusabira ye King Saha enjaga emutwala. Abayimbi abasinga tetujja kugamba nti ki banywa enjaga bagamba nti ebakyusa omanyi abamu bayina ensonyi abalala bagamba nti enjaga ebawa amaanyi okusobola okuba ku stage okwo okumalako ebbanga epanvu kati ne balimbirwa mu blanketi eyo ne banywa enjaga n'abamu omwenge walagi naddala ne bamugattika nti bagwemu okutya asobole okuba with power
amaliku oba achamule audience ebyo byebisinze okwonoona abayimbi ba edikezo tanywa mwenge bwaba tanywa kirungi takuba simanyi mwami siraje eno ishi tuleme jitunuliranga kiva mu bayimbi kitandise okulumba ba presenter kitandise okulumba banna Uganda nyina mukwano gwange gumanya yali ku WBS omulimo gwa mufa yatamiriranga ku seti yali ahostinga program ya music ngatamirira ku seti yagwako ku seti one time naye bw'otunuulira mu baserebo ebiragalalagala tebitandise ku mulembe guno Basude yanywanga wala jine sigala na situno mukisa okulaba ku Basude mu kuyimba kwe ngatanapa mu kyenda mu mukaga kafero nasobola okumulaba yanywanga omwenge n'agangaira to the extent in sometimes yalemanga n'okutambula kize kiranda abantu bebeegomba ate bebakulembera mu emize gino mwamisiraki tugende kikumyawo ni topic infu kituogera ku bafu abatambula baluwa bafu abatambula abanywa omwenge mwenjaga balamu kale naye nze mbalabye de banga dene nga mwe muli ne muli eyali muli lwana wange Basude Haman lwagula emmotoka eyo empya enywa omwenge n'asala ebisolo n'akola ki n'anywa n'aganga naye nga bwagivugwa okakasa bukakasa nti ono mufu emisana era bagamba nti yalwawo okufa ekiro ngamba nti yawala kutwalako obubondo konza ani avuga nti nze ewaabwe konze mugende nja kubawuliza era tibaatuuka olunaku lwe yafa wali ogenda kufiramu yali antwala nga mulirwana ne ngamba neŋŋenda okweyasaawa mwenda kitundu nga omukyala akuba emiranga ayisha nakita ti afudde ne bakwata awo emitwalo asatu ne baggawo ansamba n'atulaba kuba baaga muwa naye ali bungereza ebirango ne bitagenda paka ku 12 nimbagamba amawere g'okufa okufa kwa Basude tebagasasulira birango ago mawulire supa ninginanga waya taba CBS ne bampe sente kubona bawa tipu enene bibasa okuga breaking nkyafudde tugenda tumujye wono ntumutwale waabwe saziika kuba omuntu gwe nasangayo nga okuziika sikulaba mu makulu nga mungi bw'odda ku kafweru yagala dipo n'azigula ningagula mwenge Basude ne mukuziika kasozi yali mutamivu to the extent ndi yatuuka n'okwagala okujja ku seba takazindalo kaakati abo bonna bayimbi nitunula n'abatali bayimbi muganda wange ennaku zino oluddewo omulala kutaama n'emirundi mukwano gwange mugezi nnyo naye amagezi ge gajjira mu mwenge naye ate tatunuulira mbeera gyakolaki bw'atanywa tegajja gyalimu mukwano gwange omulala jino Kasirye Ggwanga naye omulala kati okumusitula wansi bakwata mukwate sigamba nti mulwadde nnyo kituufu mulwadde naye omwenge gwongeramu ki obulwadde n'ezo zikokaini zoga so issue eri gavumenti ekontrolinga ati ebintu ebyo wewali ekibuuzo si muyimbi si muki abagangaivu bali mu class above the ordinary era omuntunulira bwoti yakulabanga gwe yeetoloola naye nga ye yatagala so nze ndowooza ekintu kiri kimu nti etteeka eryo gundi yalireetako ku mutamivu we nayeeta ku kasibande ne bavaawo bubi nnyo wadde bamukwano era ebiseera byaga nti omwenge mulungi ndowooza naku bbiri naye abagunywa be bagwonoona simanyi we yali akootinga bayibuli naye ngagikootinga nye bad contest kasibande tomusanga nko ng'atamidde n'omulaba nze ebbanga lyenkuze nakolerako mu maka g'omutamivu yali ngayita enigigi naye nga initials nga ganagagasharita yampa free education yawo college of business studies kati awali biranye omuzikiti naye nga characteristics zo ziraba nti kati atamidde abadde ayogera nga bulungi atandise kumegeta bumekisimanyi nogea kati nasusse ensalo
mbani muvuaka ya 6 na ntwala ku mango tree village gulianga ati gwe okola chi wano konze ni muvuaka toina ku mulimu gukola konze sirina abawalo bakwanya ensaki konze sikwana tonsiri wali ya kujarugenda na ntwala ku mango tree village waliyo interview abantu mukaga majimini abantu mukaga ngabagala ko bana na gamba manager wa mango tree village yaina nyinyi kasishida bawe ne ku international wana mu town yoku GSB wana mutawani wange mu mulimu taina pocket money paka lwana dayo saja namuga nti uyu simmanyi matabani go banzalira mu mulimu saja nanga batulao ne bayita banaba nabana lakini ukwa bawedeo ngo msaja koma ono lupapula kati abanange obakola interview abayise mu mwe ne nsituka tambule nge sikoze interview ne bagamba bakoze interview bagikuse kusoma bakoze iki abayise mu msaja yasoma yatandikira kulinya lya nga ne kabanje buku ni nkomawo ne muga e dawali aba ngana watakoze interview atomu silamu ugenda kula mubala exactly niko order za msaja nsuza ninga akasento kafuna akachi babusasula manager go bankwasa yangama nti goze kola chikonze ze kola naga fo tumaze bana miezi munana te batusasula ngenda koze je wazizuwe wano kola kachi mubongo wa nimgari gwe bubu omaze munana nga tovwao nzata ina che nkola idola lwachi sikola nga bakasi abalinga bana buli nsonda ngeri yomu mujayo omwenge ne muwachi abantu ne siraje kati nze banange nga bagutola ebitundu bagenda ne bagunywere ebali nze sinywa ngebyange ebitundu byentegudde nga tabugasi Serena Beron kati gwe bwende ba mutamivu abadde ayogera nga seka nga tansi okere kitendusu nga atandika okubuuza kati biru ineka uziba rawundi mukaga muga musanvu nga manya nti emu yange nga tofa kumusala ate gwaliyo era zibampa uli yogera mazima zikumala kakati nalaba entamira y'abantu ngo ategedde asigadde mwaka kunkuna ganti yo mbero nga kawa kunze simanyi sinyu bwenge sinyu abunyu kakati olaba omutamivu bwafwa omwenge nakola ki omutamivu agwira omukazi omwenge great asembye yo mulamu najagule emu na mtu alako omukazi kati magezi chago gukozesa aga tar oyo msaje sharita aina nkasente nyina wasomo nyarwanda ngatamanyi luzungu namuteka ko kutiki ninga mubba sente mu dollars nazitwa olumu nanga mukasa nziba nyi wola nanga chanide jangozi je mu sente zange mu nsawo era nga nze mugulira speed nga nsirika nga nencha nga ngamati e zino guwa ziterese nimanya nti kati pocket money nina okufunako tamanya zo mujemu tamanya zo mujemu akuwa cheke n'ogenda na banka n'okomonaga jangu gwe gwe cheke nakuwe yokubi kakati amagezi gobo ugatunze uboga koze eki togera ku mwenge n'ebiragalagala exactly kakati omwenge ogusagu sigutandikidde ate mu secondary nagutandika mu primary tata ali musawo nenga anyo omwenge nga kutuma ekiro nawe wuulira ati waliwo omusezi nagukwata walage namuteeka ku lugalo natayaka nagagumazzi ddayo mangu nomulala nomala okuguleeta nanywa natamya nakugasoma oluwarabu no kati omutamivu akusomesa oluwarabu abasiraamu bakendeeza omwenge mu kisiibo si bonna ndi omu ku batanywa si buli musiraamu ati mukkiriza naye buli mukkiriza aba musiraamu kaakati eyo ye yali embeera eyaleetera n'abasajja waliwo omuyeekera eyite wano awo yajjanga nanywa omwenge alina omuwala gwakana alina pistol mpanvu eringa mundu bweti ngajja nanywa kati mba abaanywa lumu ngalina omuwala gwayaga n'alengera abajaasi abayingira ku mango tivu ebigolobo byanga ku flat agamba tobabuyira gyendaze n'alinnya epikipiki ye n'agireka n'awala mpa ekikomera Chaja ni wajene, betula, ni betula, ni maguki na kupikipiki, ni mamuza. Abadewe ni piki, na njini pikipiki, ni mganti, na jisanze wu. Sima njie vude. Ni mungi ya ni banonya, ni wagena ni pikipiki. Kati mba ntegula ama bini ni kako wansinga waliwa dola lukumu. Obu lukumi, chikumi. Nengenda, ni mganti,
ngamba mukama wange nti mpulira omutwe gunnuma kiki kyetegeera bulungi ddayo nenzira naye nga wengenda okuyita waliwo loli bulooka ku Ismail Road embuya eyabasirikale walingawo pampu yamaze gasinza ku mwenge nenguteeka wansi nempitawo nebanjaza nenkomawo olumu ne batuzinda sawa tugenda kubala ssente mwalimu ne kasi y'omunywi nga ye bw'omala bwakubala ebitabo gwena okola nga akulekeddewo rawundi ngasa nomuga nti sooka obale bulungi nti mbaze bulungi gwe tunviira ngekole ku mulala eyo njawulo iye olala nebatuzingako nensibira mu toyireti ne bakuba bakama bange baalimu embooko ne bakuba buli sitaafu embooko nze ndi mu toyireti nayina sente munansoka nziteeka mu siringi ya toyi ne bavaawo ne mbalaba nga bagenda nange nevaanaga gw'owonedde wako nze mbadde mu toyi naye nzirayo kyoddawa bajja kukubako nze bankulu naye nga njagala kukusa munyago kugambye namalawo emyezi ebiri mu vwaka nga nkoze nedduuka omuzungu muko omutamivu gwe gye yansanga tenampa omulimu omulala so waliwo abafunira omutamivu omutamivu abamulambo tosobola kuwakana omutamivu abamulambokujako waliwo abetamiiza abavuma abantu mulumbe naye nga yakutegereka dda ngoba yaguliddwa waliwo ba prominent people abali mu ggwanga nga batamivu kibuuzo kya tima basufu obaoyagalanja kutwalaoyagala genda kumeolowooza lwaki namboozi yali aleeta etteeka ngenda kubuuza ekibuuzo mudakiika ngaemu tulaba future y'abaana baneggwawo bano abaana etandika butandisieggwawo ebibiina ebibafuga bayimbi bannaabwe ebibiina byabannakatemba simanya UPRS government basirise kyandirwa agenda basirise kyotika yali agenda basirise lwekyoka yali agenda basirise ono omwana anita yali agenda basirise era omukulembeze atanywa omwenge omutyanga abana obwongo obukola president Museveni nekupate edda nga taziberako bank of uganda ebayaliagulawo kizimbe ekyo ekipya nebagabula omulaga nzisajjiridde pate bbiri natambulamu otyanga nnyo omukulembeze nga tanywa omwenge abawanjawulo kumutamiu ogyokyaleko ku wano popo sawa ttaano ani abaawo ojja kulaba vice president ngaakolawa uganda kati cupa ku cupa nebakabulingi tugenda komoka nani ebatula mu cabinet bakuyisiza etteeka ti guvweo abandi guyisizaabagwetamnababana abasitekansi abagukwata ate nebagugabani enguli aketi ogiraba ekola naye nga weeri omwenge katonda akuyamba twagala okwebaza abatulabakuwonyeza kinene abatulaba nga muli mabaala katusuubire nti mufunye ekyokuyiga twagala okuba nga tuwumulamu kati nennyo tugenda kuba nga tukomawo n'ensonga jaza jeno Edward Kale Kayihura ensonga ez'okuba nga bagamba nti tewali ye ne famire ye kuddamu kuba nga alinnya mu ggwanga erya America kitwala ye yekka oba mu Somali eri gavumenti yonna katuje.